Olunaku olw'enkya tulina Hibo Hoba wano, Ebonies ne Music Tata Lwamse MC Kutu na nyini nyindo. Ladies and gentlemen. Nedda ssebo, oyangwanga gobagoba. Beera kakkana, otewali muliro. Langa bulungi abantu bategeere. Oze kunkozesa, ogenda kunsasula nnyo. Okolerera linnya lyo. Gira okuwasa omusoga. Bassebo ne bannyabo. Tabba bintu. Goza Abaganda tebaaliyo. Si ya buloolo. Okay, now bassebo ne bannyabo, essaawa eno yennyini. Kayimba ki kagenda okunkubira? Obadde oyagala kaki? DJ ogenda kukuba kayimba kisebo. Tete, eh? Batuulire? Eh, kajja kukola. Kwataawo, kwataawo, kwataawo. Kajja kukola. Ezo enviiri badde manyi enviiri zikutambuse. Sibanna bulungi empale, omusipi gugwa. Weebereremu. Okay. Now bassebo ne bannyabo, essaawa eno yennyini ngenda bambaleetera akaana kalenzi kano ka Portable Guy. Bawa omusoga. Apulo kijjeeyo. Kiki? Langa luli nga sinnawasa, sirwalira muli. Toli proud wa mukazi wo. Bwalifa oli gabba w'omufu. Kijjeeko ekyo. Ng'owasa Abanyankole. Mulanzi. Okay, kale. Bassebo ne bannyabo, introducing to you this amazing guy, small, slender, tall, portable, East Africa's leading comedian, MC. Pulo ndi wa Luganda, tolanga tutekamu luzungu. Bane, waliwo ayinza okunyambako awo? Wanje? Langa bulijjo. Ajebuze. Oyagala kuyiga comedy, nkuwadde chance ovuya. Neemala tomanyira. So ne bannyabo, essaawa eno ennyini ngenda bambaleeta mwana mulenzi, one of the Uganda's leading comedians tonight. Put your hands together for MC Mariachi. Teekamu ka pitch. Teekamu ka pitch. Cha. Azire nirange. Mumanyi nzija ntya? Nzija nkunkumuka, eh? Yangu okunkomoke. Temujja ate kundeetako. Teekamu ka pitch, bamanyi engeri gye nzijamu kati obalaba ekyanze. Ddayo olange bulungi nzije. MC kati kankulage oba olanga, kankulage oba olanga. Kati nne jangu nange nkulange. Kati kitwale Jangu kati nange. kitwale nti gwe Mariachi. Eh, kati aa langa kutu nzije. Ah, ah, nze kati nze gwe nze nanga Mariachi. Ladies and gentlemen, tubaniriza mu comedy waffe olwaleero Swaby Events. Mwebale kujja kwagira comedy ya wa Uganda. Essaawa zino kati watuuseeko omusajja w'omutawaana, Portable Guy, Small Slender, omusajja naffe ge twalika ku buko, kabaka w'okwasama, MC Mariachi. Polo, Polo, Yoko. Ate omanyiira, okimanyi. Mbona siwajja? Baka gwe mbwa gwe bakobokoma, eh? Kona nzire nzine. Nice. Langa nga bwe nanzi. Bwana siwajja wamma. Akuba ekikalu. Aha. Ale kano kanyumye goba tumale. Langa. Yes, bassebo ne bannyabo, mwebale kujja mu comedy ne music, prepared, proudly sponsored by Sula Boy Events. Right about now, bassebo ne bannyabo, kambalete this Portable Guy, small cylinder, omusajja atwalika ku buko n'awasa abasoga. Bassebo ne bannyabo, introducing MC Mariachi. Kamu ka pitch. Wangi nkona. Rucha. Akayimba kanyumira abakyala ng'oyambadde bulijjo oli smart ninga empale y'omunda erimu akatuli katini. Tokamanyi kiwulira musajja aba akweyita naye kayitamu olugalo lya oh. Nakubuuza kidadisaakalabye naye nga nsansa okubalaba mutamaliya ki MC Portable Guy, musajja naffe ge twalika ku buko. Abasajja mbatumiddeko nga odugaza emmeeza naye nga tomanyi kuwandiika linnya lyo. Nsansa okulaba naye ng'ojooga tewasoma yadde ya a okiwulira. Naye tulina n'abakyala oli mukazi mweru tonafuna yadde amazzi nga wabulaka yakagoba nayiro 4. Kweganga gwe obweru bukusaze. Naye tulina n'abawala nga mutambudde basatu nga kuliko omulungi ogwo, ababiri mulinga abafu. Buli musajja gwakwana naye nga muli awo mulinga ngabo. Ate abakazi mulina ebbuba, bwe bakwana mukwano gwammwe muyomba, ono ali sayidi eno, omulala ali eno, kati akalungi kali wakati. Musajja kayagala akukoonako, halo mukwano gwo, nolyoka otabuka, anoonya basajja, anoonya basajja. Oba lwaki mulina ebbuba? Ate oba yaliikako, kati kulwaki oyomba nyoko omuliro? Mulimu nze kubuulya aba kitosanga Abaganda nga batambudde babiri nga tewaliwo kati Kanyankole oba Katoolo, okiwulira? Jjukira Katoolo kaleera bakwana Katoolo, Muganda yakwata ssente. Omuganda ali creative nnyo kuba yakimanya atunula nga akalango abeera eno. Kati Omutoolo bamugwona bwamusuna ababbi naawe nze va tombulira. Baganda bayaye nnyo kuma abayaye Abaganda bali kulya ne Kabaka yenyini bamulima ate nga Baganda Kabaka bagamba nti agenda genda ku Sande kusooka nogowulya gannabbingo gano gamulama agenda oluyimba baluyiya lwakuna ajja kusaana kabayimba tusanyuse wangaala mukulu nnyo nola nti bonna bayayana bamwa oluva ku sipiikide osanga bazina sikonto sikonto. Kati nogamba oluyimba lulwalagawa? Kati ebintu by'Abaganda byakiyaye nnyo, kyova yasinza kutwala Muganda nali mbaagala nakuba figure yammwe yantama. Abaganda mulina figure mwayawula, sibanenya naye mukaluba. Teri Muganda alina bbina ligonda, tebakulimba. Akwisaako ebbina nga lisongodde liringa olukukola, teririmu yadde akenyeenya. Ogenda nolaba abazungu nga bali mu love nga besanyusa, omuzungu bwakuba akabina ka mukyala we pya ne kakunkumeka. Kati naawe obirabo bireetera namugerwa, okiwulira? Omugamba tereera okuba akabina olinga ali ku ngalabi y'omuluka, tekuvaamu yadde akasawundi naako, okiwulira? Ngambagazaki si tokola newandi n'emirimu gyenyini gyetukola, buli face erina weekola. Tosobola genda mu hoteri za bbeeyi zowulira ziserena, okiwulira, sojovalo za Africana nga ku reception tekuliko Omutoolo oba Munyankole. Bwe bufeesi obusika abantu olutuuka, "Oh, customer, you're welcome. I'm Natasha. You want which room? Oh my God, come on here." Oh, ngulaba kali kali loving. Naye bwogenda mu biyigo, Muganda yali taata fukeene eno tewakola obubbi bwammwe mulina biyigo gye mubeera. Kale mubbe tibbi, teri amateeka ku kawunta. Muganda omusa ku kawunta n'agikuma omuliro, osanga akaaba kumba yokyeza bipapula yaziggyemu dda. Bosi seefu eyidde obwongo bwesira, bali creative nnyo. Nze siyinza basobola basukka. Katugende mwaga amawanga gemujerega, tubeere eyo muziddame tetulina kabonaabona. Abasoka mwekubire mu bugalo. Abasoka mubeerewo nga abasoka sibalina kumutawaana. Musoka nze kubulya omusoka, omusoka nze okubanga wamuwasa neiba n'amukwana tasobola kukkiriza yenyininyini yamuloopa. Baba omusadde oyo mubona abaira ntawaanya ali kwenda ebintu byonna mukuba wabisasula. Kwega bintu byabasoka byanjawulo. Naye Omuganda omukwana bbawe olugenda yenyini yakubipinga yanguwa yakasimbula oyanguwa yakasimbula akomawo 9 gwakiro nolukubulabula luani. Omuganda tosobola mukwana nga amabeere tegaliko complication. Yeza kuno kubako kali foam oba eno nga baliyo kamulali gonna tegabeera complete. Lino linuna liwunza, lino likaawa, kati ogavaako. Kale ate mugezi asooka kukuwa lyaki lyakamulali oba nedda foundation teeka ku lino lino olusika omukabwe tandika kubanga kiwejjolo genda okuyita nga wawedde wedde enyumba najeera nalyoka aleka akagambo akakudalira mbwammwe muzungazunga nyo zisisaaga nga yakuliisa edda. Kati noonyaki? Abakyala, omusajja waba akuleese wano banange weesuneko leero lunaku lwa mukaaga, weesuneko. Bannammwe beebasa bala bali mu kuloga. Bw'aba akuleese n'akuyingiza sho, weesuneko, mugamba amazima, kubuulire ngenda kukuwa kyoyagala. Have to give you mubwe. Abakazi mutusobera. Omusajja akuyingiza theatre, si mwanyoko tomusikizibwewo akuyingiza lwaki? Wano wakitawo wakuleese. Beera creative ng'ebitundu byekyama teri abiragira situka planninga manya ekiddako singa mba muvudde wano. Naye omukazi nakubonyabonya olinga asubula akabizi nakutawanya nakulati mutubonyabonya. Abasajja nabagamba bwokwananga omukazi nakumalavu naweza omwaka mulama nga talina kyeyakulidde, omanya aliko obulemu akwesa damage wogirabira okunyuuka. Naye omukazi omulamu atalina kyeraliikirya omukwana ku Mande, ku Lwokusatu nakuwa kuba kimanya ojja kudda ku Lwokutaano ng'oyayaana. Naye nobonabona n'omukazi n'omukwana edda nobonabona mwaka mulaba ne gugenda nobonabona wewaana esaawa yonna ajja kumpa kumba alina obulemu bwazunga tonnamulaba nozimba amaka ewaabwe kimu nobalabirya manyina n'omuwa boda boda nokola ngaoliga alina factory ku buko agenda okukuwa okumwambula alla polio yamugira ati atambula nga yeetisse nolyoka owulira obusungu 8 million zigenze mu damage. Bannange. Kyova olaba njagala Katonda atuyambe atuleeteyo engoye nga zambula bakyala, atuyambe buyambi. Omukazi oba okyamukwana n'akuvuma, siriva for you, not your standard, leave awe stupid, I can't give you. Aba akyekyanga kibuyaga najja akasikati bwekiwa akapale bwetu mugamba alaba akantu konyima yasambiria twala damage nyokomuliro. Atuyambe buyambi, saagala aleete zambula basajja. Sajja tubeere nga twambadde. Saagala tuyinza oswala ffe. Mulimu abasajja abagwana nga bakanga, balina agagamba agakanga, nolowooza w'amaanyi. Allah, nze ndi wanjawulo. Buuza ku kyalo, nze mugalu. Nogamba wanjawulo, mugalu aba akyewana kibuyaga najja akasaati mukanda bwe bwekikombwala, laba nno akanyenkuule. Ntumira abaagala nagalavu yamwe etambulira ku WhatsApp, nsanso balaba. Lwani WhatsApp teyambye Uganda, batuyambe eveewo. Terina kyetuyambye, twononedde maka na bwenzi kweyongera. WhatsApp ogenda nze kubuulira, osanga abaagala nga bweza ebitundu bya kyama. Omuwala adde waka nga ali bwe neyeyambula bwe tyu, nasindikira olulenzi, that is me, Rachel, look what me big. N'omulenzi n'akomentinga, wow, oh, it is fat. N'omusajja naye n'akuba akanyikuli bwe tyu, naye n'amusindikira, that is me, oh, what a seeds, oh, I love you, oh my God, oh, nga wakimuka. Bibabiramu ebitaliimu. Kyobola abazungu batuyambe WhatsApp amuteekemu tekinologi ng'ebintu byetuweereza bisooka kulabika mu bbanga. Obeera otudde awo, omwana gw'okwana oba mukazi wo kumba ayenda, aba ali awo kumbe waliwo boyfriend amuweereza ekitundu ky'ekyama. Kati kiba kijja network newe kibeerawo ng'akawundo. Network etera kiyingira essimu ya girlfriend bwe okimanyi nti olumbe luyingidde omwo, obwenzi bugenda kukendeera. Kuba obwenzi bususse kati polisi negamba omukazi alina ebbaawo yadde ewaka, wano essaawa zino buli mukazi asula luzira. Ekiri wano essaawa zino kira kyakusanga bwenzi butambula kati buli kimu kitambula, bwenzi bwereere kubulira amazima. Ate abasajja mbawa amagezi, kera okwana omukazi nga tonnamulaba ntambula nanyimirira, ogenda kuba mu damage, nkusaba busabe. Nammwe abakazi mutuvume nga tubakwana ng'okimanyi ky'otulidde kya mulamwa. Eri omukazi akuvuma nga omusanze atudde, maama gyebaleko. Sinoonya abasajja zungira muli n'ayimuka ng'olaba ebbina kwedogama, ye oyo mutuufu ne bwanvuma ng'ebbina ligenda likunkumuka, yagejja alinga omulaawe noga kyekyo. Naye waliwo akakuvuma ne kayimuka ng'emabega ekolima bukolimi, sikonto. Sikonto. Ate abakazi abatalina kabina bakajanja bannange. Obwo bwakalambala Allah. Kuno mulina figa nga eyamaliya ki bannange, bulina akajanja kakwana kayomba niwembeera mulavu ne kakola ensobi tekeetonda. Tejjukira mmwe abakazi temuli nga ffe abasajja. Manyi kati endya yammwe yakyuka. Emyaka gyero omukazi nga bw'omukwana nga bali ebintu ebiri simba, bali environment, ombuzi oyagala ki? Bampe ffene n'emicungwa. Nga ne bw'aba akoze ensobi n'ajja omuka guwunya green, owulya environment, musiri gwe guwunya mu loogi, kiragala mwereere. Naye abaali omuli nga bali ku promotion, kabaabu, mirondo, chipusi, nkoko, mpuuta, ngege, n'ofuuwa ng'okuba tropical, tekitegeerekeka. Nga musajja naawe mwenyebere gimugwako mu luumu n'owulira obusungu. Ate mwe abakazi mulina ekizibu kimu, temuli nga ffe abasajja, enfuuwa yammwe ereekaana ga lugambo. Tuba ne bw'oba oli waka ne maama w'abaana, maama w'abaana n'afuuwa, abaana bamanya that is mommy. Ffe abasajja tufuuwa kaama, tufuuwa silent. Ffe bwe tufuuwa oyinza okulowooza enjuki yeeyitawo. Olya gugwayo. Tufuuwa VIP. Tetulekanya mukka naye abakyala Allah. Oyo bayita bakusaaga kiringa bw'olaba ebyalaavu. Omanyi Maria kinkoze research mu mukwano ku bbanga lye mmaze nga ndi mukwasama. Nkoze research buli ggwanga ndifunye. Ne bwe nasalayo ne nfuna omusoga nalina ensonga zange. Mwenna mukimanyi nti bw'oba oli mu love, omusoga kye problem gy'alina eri eki nti bo baleekaana, they don't control themselves. Ekyo kiri nakyo. Bo tobusobola muziyiza. Eva oba waliwo abantu oba abagenyi tomunnyonnyola. Olololo baaba oli wandawulo ki abazinga asaka gikankabule n'omugamba abaana. Tiyenda kumanya baana. Olwo omwana w'omusoga akeera ku ssomero. Ololo oli wandawulo gikankabule. Bane bakabuuza kiki? Maama biyimba ekiro, kwegamba ebintu by'abasoga. Nengamba kanve ku basoga, bwe nali mu America nafuna ku muzungu, nategeera omuzungu naye kyabeera. Enjawulo okukala tebalina kyanja, kukoza olulimi lwawe lunyuma. Oh my God, come on, African push again, you are wonderful. Yeah, oh yeah, oh yeah, oh my God. Kyebasinga abazungu, naye tebalina nnyo kyanjawulo. Kaakati n'ogamba kangende ku mutoolo, omutoolo akaaba naawe ali mu love n'okaabiramu, taata mukwano gwange, mukwano gwange, oli wanjawulo, kunkumula taata osinza abasooka. Nomugamba ntunuulira sobola kulaba ojja kunkaabya, kugamba bwe batyo. Otomutwala amaazi bizoka nokulya, gamba nyongere ebiri ku obukodyo, omugamba bibiri ki, n'obimuwa kanku.